Bana majabali kudalia jeno bakede maka kwa mugenzi meja jeno Levi Karuhanga kasangibu entinda chigowa okuje mulambo kwa munabo na yafudo bulwadde bwa mutima ngaja jako mesewa mugwanga okuvebu indi jari atu waliduo kulongo sebwa batado mulambo motoka ya A plus okutu wala ukansa central kwentinda okusa vila wa muna wakungu wazi okuku wa keri sevanyuma. Bakuyingiza mu kanisa era okusabira omugenzi nekutandika nkulembeddwamu akulira emirimu ku kanisa eno Vika Michael Bino era nga ekanisa ebadde ejjudde abakungu okuva mu gavumenti eya wakati abakuumaddembe abantu ssekinnoomu abooluganda n'emikwano. Vika Obina atendereza omugenzi aludde nga asabira mu kanisa eno era n'asaba n'ebyabufuzi obutatabikiza byabufuzi mu ddiini. Is it morning or celebration? It's both. Asabye abeewaddeyo okuyamba bamulekuwa n'enamwandu okukisa mu nkola balemekoma mbigambo aboogezi ab'enjawulo nga bakulembeddwa mmyusa ebyokwerinda Jeno Jeje Odong omugenzi bamwogeddeko ng'omusajja abadde ow'obuvunaanyizibwa ate omukozi era n'agumya namwandu ne bamulekwa ku ky'okubalabirira. If the tough times seem to descend on you, we will always provide you a shoulder to lean on. Do not be far from us. Come, we will do what our friend was meant to be to you. Ono oluvannyuma awadde y'amabugo ga bukadde 10 agavudde wa President Museveni n'asaasira ab'enganda y'emyensa wa ssemateeka Meja Jeno Kayindo Tafiire yennyamidde olw'abajenerali abafa buli lukya kyokka n'asaba bakyasigaddewo okuleka omukululo. We don't have a tradition of looking after the offspring of our children. Generous produce generous. The best thing you can do for Karuhanga is to fulfill, to take over from where he has left off. Oluvannyuma namwandu Stella Karuhanga ne bamulekwa boogedde ku mugenzi. About him is he has been a fighter, very, very strong fighter. Even when he was hurt, he was still strong. He has not gone, he's just resting. We shall see him one day. This man has been a good man. Don't ignore us. We want your support more than ever, I think. Okusabira omugenzi oluwedde omulamu gufulumiziddwa ne gusiba mu motoka y'amagye okutwalibwa ku kyawo Kigoma mu disitulikiti y'e Bushenyi omugenzi gy'agenda okuziikibwa olunaku olw'enkya ku 8:00. Omugenzi aweereza mu bifo eby'enjawulo mu jiri ya UPDF era nga wafiiridde nga ye ssentebe wa kkooti y'amagye Afua Nakityo ne Obedi Lutalibe bakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV.